Okameza government of praise God, pastors and Mrs. Kato, I would like to know the bad acts that we are not supposed to do. Ha, banaki. No, naye atekati azze kutusikulira bintu byonna. Pastor, omuyizi ayinza okugambya akayingira ennyumba eno. Ayagala okumanya enkola n'obukwakulizo n'amateeka g'omu nnyumba y'abalokole. Bikolwa ki ebibi ebitakkirizibwa kukolebwa eno ewaffe? Ekayagala kubyekuuma. Mutuufu tuli mu biseera bya nkomerero. Kiseera kya kwekunkumula buli kantu konna. Kati oba ogenda tusomera kimu ku kimu ng'amateeka ga Musa. Kuba nange bingi tugambe byonna pastor. Tekisoboka lulinga aganti ne pulogulamu. Kati bw'onoolekayo ky'oleseeyo ate nga ye kyabadde akola. Tukyayiga ate leero lwe lusembyeyo okuyiga. Kale bano abaana babeera ku buli lunaku. Sumulula. Kakati ebikolwa byaga nti ebitali bituufu bye tutateekwa kubanga tukola. Ekibuuzo kino kikulu nnyo nti omuntu kituufu okumanya ki ky'oteekwa okukola n'eki ky'otateekwa okukola. In fact senga abuuzizza bye tulina ne bye tutateekwa. Simanyi oba ebirungi byabimanyi. Era bwe weekuuma ebibi kitegeeza okolawo birungi. Okay. Naye nga mu bulokozi omuntu bw'omala okulokoka kikulu nnyo ebikolwa omutima ne gukyuka bwe tuyita obutuukirivu eri munda ebirowoozo byaffe ne bikyuka. Tutera obyogerako wano ne tuva mu busungu, tima, bukyayi, kweraliikirira ebyo bwe bityo ne tufuna omutima omulungi. So bwe tumala okufuna omutima omulungi ate n'ebikolwa wabweru ekituleetera okukyuka ebintu bino ebibiri kubanga ntera okubagamba wano nti Katonda alina omutima omulungi era Katonda akebera mitima. Ekyo ndowooza tukimanya ab'emikwano. Katonda waffe akebera emitima gyaffe. Kati ate Katonda alina n'ebikolwa ebirungi. Kitegeeza mu ye temuli kikolwa kibi. Nti mu biseera bino eby'enkomerero kikulu nnyo okukyusa ebikolwa byaffe tusobole okuddayo tufaanane Katonda tuve mu bino ebibi omwana ono byabuuzizza. Ekirala kye njagala okwongera okunootinga wano nti tulina okumanya nti Katonda kituufu ebikolwa bye birungi era tulina omufaanana olw'ensonga nti Katonda akebera emitima n'amanya obutuukirivu bwaffe naye ate abantu tukebera bikolwa Lilian wabweru. Nze okusonyiwaako mu mutima naakutegeera ddi nankusanze busanza naye bwe ndaba ebintu by'okola wabweru eno bitandika okundaga nti munda eri waliyo ekiramu. Okitegedde? Kati kyeva olaba kikulu nnyo era ebikolwa byaffe wabweru bye bibuulira enjiri abantu. I mean bwe ntuulawo nga sirina kweraliikirira kati gwe otegeera otya nti sirina kweraliikirira? Omuteeraliikirira tabula. Okay, kituufu. Mulanga amaaso gamuguddemu nga musiiwuuse. Naye nate omuntu yakula bulala Lilian. Omuntu kyekitonde ekisobola okuseka wabweru. Naye ng'ate munda atabula butwa. Naye naakusanga ne mu kifuba naakugwamu. Oyo ye muntu. So ebikolwa byaffe omuntu bw'omala okulokoka kikulu nnyo tukyuse emitima ate bwe tumala okukyusa emitima n'ebikolwa byaffe bikole ki? Bikyuke. Kubanga buli lwe tukyuka ebikolwa bino kantandike n'ebikolwa ebirungi ndyoke ensike y'ebibi. Tutegeere sayidi tugende nga tutegeera sayidi zonna. Bwe tulaba mu Yakobo essuula esooka olunyiri olwa 27. Yakobo essuula esooka olunyiri olwa 27. Yakobo ye James banna. Ye James, yes. Essuula esooka olunyiri lwa 27. Bayibuli egamba nti eddiini ennongoofu eteriimukko mu maaso ga Katonda kitaffe yenno. Otuusewo maama? Yakobo bamusaye mutono muzibu. Kale kati wuliriza nonse. Seko nedda pastor tubuulira aliraanyani.
Yakobo aliranye b'Ebbulaniya. Otuuseewo tuli mu ssuula esooka olunyiri olwa 27. Agambye nti eddiini ennongoofu eteriimukko mu maaso ga Katonda kitaffe yeeno. Okulambulanga abafuuzi ne bannamwandu mu bunaku bwabwe n'okwekuumanga n'okwekuumanga obutaba na mabala ag'omu nsi. Olaba waawo? Eddiini ennongoofu kulambula nfuuzi, kuyamba bamulekwa, olina kyolaba waawo. Olabawo ebikolwa ebirungi eby'okuyamba abantu. Kitegeeza buli lw'obeera n'omutima ogutayamba bantu, oba kati ate ggwe ng'abantu mu kifo ky'okubayamba otulugunya batulugunye, n'oyisa bubi abantu, gwe wandiyambye n'omaliriza nga tokoze eki. Kati nga wano boogedde ku bannamwandu, boogedde ku bamulekwa, gwe n'osanga mulekwa, omanyi tumanyi obbaleeta ewaka, oyo omwana mumumpe mutwale, nja mukuza, olisenga, n'olyoka omutuusa ewaka. Ku makya 11 genda mangu ku luzzi oleeta ekidomola, omwana wa myaka 4 n'omuwa lita 2. Wabula ku luzzi gy'alaga obudde n'enzikiza ekyakoze eki? Ekyakwatiridde mwana muwala. Naye nawe tobaamu na mutima kugaa nti essaawa eno senga asanga omusajja yenna. Enzikiza eno senga ekintu kyonna kiba kitambula n'akirinnyako. Oba olaba? Kwegamba n'omaliriza ng'otulugunyiza omwana ng'omuyisizza bubi, nga kwegamba n'otomuyamba kumuwa bulamu bwe yandibadde yeeyagaliramu. Ekyo kiba kikolwa kibi, kubanga ekirungi tukirabye, tulina bantu kubayamba buyambi. Eyo y'eddiini ennongoofu etaliimu kokko. Naye pasita kankubuuzeeyo ekibuuzo. Manyize nyina ebyentabula ate ne bigaana okuvaawo sinabitegeera. Lwaki Bayibuli wano etugamba ddiini ng'ate ffe tetuli bannaddiini? Kati lwaki we beekozesa? Ekozesa eddiini ennongoofu. Anti kaakati ekyo nakyo njagala tukitegeera. Kati kiri bwe kiti. Abantu balina amadiini gaabwe. Era ge twenyumirizaamu. Era ekigambo ddiini nze ndowooza nti si kyekikulu, naye Katonda ateeka emphasis bw'oba weeyita munnaddiini. Oleme koma bukomi kukulangirira bannayenze gwe mulaba wano. Gundi ndi wa ddiini bweki. N'akapande n'otambula ng'okeeteeseeko. Ndi munnaddiini. Twagala kulaba bikolwa, kubanga kino ekikolwa kiraga omutima ogukyuse. Ogutegedde Katonda. Osoma embeera y'ekigambo kya Katonda. Ekitiibwa kya Mukama, Omwoyo Omutukuvu ye yasoma. Awo nno ntereezezza. Lijja okigira ne kinnuma n'ensirika, naye ate katwaki batujuliza ddiini ate katuli bannaddiini. Kubanga Lilian bangi ffe tulina amadiini gaffe bangi. Kati Mukama kyagezaako tugala eddiini yobeera naye. Bw'oba oli mu ddiini oli munnaddiini. Niyo omutima gw'ogukyusa okubanga bino bye gukola. Kubanga ebyo bye bikulu, era kyagezaako okunnyonnyola eddiini ennongoofu etaliimukko. Ey'Oluzungu egamba pure and undefiled religion is this. Then nakunnyonnyola ebyo ebikulu. Awogenda mu maaso nnyonnyola ebikulu. So kati kyembadde nsiseeyo kwe kubanga oyisa bubi abantu. Lilian, tuyisa bubi nnyo abantu. Abaana b'abasajja ne tubatulugunya, abasajja ne tubatulugunya, abakyala tubatulugunya. Kwegamba n'obeera n'omukyala nga tomanyi, teweetaaga kumanya oba akaleka kakutusa oba afaanana ati oba ekiziga kiina, oba kwegamba ng'ebibye tebikukwatako wansi wa njuba, naye ng'oli musajja mulokole. Okitegedde? Olya n'otuuka mu ttawuni n'otuula mu kibuga n'ogaa nti muleete ekigere ky'ente, ne baleeta, muteekeko emiwogo n'amayuuni, ne bateeka ku ssaawa 4 n'ogamumpa akatogo k'ebyenda, ne bakakuwa ku 7, teekako ejjuuni, enkoko nkulu, omugongo, kawo sayidi wali ne capati 4. Oba okitegedde? Aba bano babbange n'enfuna ku ssaawa 12 ne baleeta obusera, nkoko nkulu n'omugongo gw'enkoko. Kwegamba gwe n'ogenda okuva mu kibuga nga waakalya emitwalo 4 mugenda, naye ng'awaka omukyala wamulekedde ennusu kasanvu, ayina abaana
kulika yonka ate omujjakaati olumu lwayise mu kibuga onoolwana kati olw'onookomamu kitwala mutima kukyuka kyetaaga katonda akyuse bukyusa basajja wekitegedde tetuganye kulya mugongo na capati nnya naye bw'oba olidde capati nnya n'omugongo gw'enkoko n'enkoko nkulu awakalekanga nabo wakiri atleast balekere kiro y'ennyama awaka ogenda oliyo emigongo ne capati ennya oba kitegedde kati ebintu ebyo bireetera katonda okwennyika kubanga gye tukumubikola abatwetoolodde batandika okulaba nga muffe temuli eki katonda so tuleke okuyisa obubi abantu tutandika okuyisa obulungi abantu ebikolwa ebibiri ebyo eno tuvaayo ne tudda mu kino kuyamba bamulekwa kuyamba bannamwandu n'okutambula nga tetuliiko mabala lunyiri tunyonyodde bulungi ekikolwa ekirala ekisobola okubeera ekibi mu maaso ga katonda kwe kutambula ng'oli mubbi obusuma obubbi n'obugaziriryani ekimu eky'ekkumi okubba ekimu eky'ekkumi n'otokisasula obwo obubbi bwennyini ate oba obbidde ddala katonda ntera okusanga abantu mu kansolingi ediryani basse musumba nkoye embeera ebintu byange byonna bifudde musumba nsabira naye ogenda okuwulira omwoyo mutukuvu ng'aga nti mubuuzaawo ekimu eky'ekkumi omanyi waliwo essaala oluusi ze tukolanga za mpewo n'owulira eddoboozi yale mubuuzi oyo awa ekimu eky'ekkumi mugwe ng'owulirira ddala takiwa era ogenda okubuuza nobani ekimu eky'ekkumi kyokiwa naye nawe musumba kanjogera amazima kyokugamba mbadde sinnakiwa naye kwegamba n'osanga omuntu obuttawa kimu kya kkumi oba obba katonda yennyini kati weewonye katonda yagaba omukisa bw'obba katonda kakati ate omukisa gunajja kutya so abantu twagala obutawa kimu tetuwa kimu kya kkumi obwo bubbi tulyaza amaanyi abantu ne tukozesa abantu omwana n'omukozesa ewaka yate ne bw'ataba mukozi okimanyi nti liryani wali otuddeko awo n'ofumintiriza nti singa omwami akola edduuka nga ddene n'anoonya abakozi agenda okutunulira omukozi omwesigwa nga mukyala we okimanyi nti omwezi bwe guggwako mwami gwe olina okusasula mukyala we abaami babagamba n'omukyala katwogere ne ku mukyala oyinza okukola edduuka n'olituuzaamu mutoowo okimanyi nti omwezi bwe guggwako oba olina omusasula naye okimanyi nti ffe tetusasula baana nese okukatiriza ekyabaami bakiwulidde bannange lwaki oyagala nkikkatirira abaami bagesi nnyo abo tewendaga kwogera bingi abasajja basasula abakazi si katusome kaliamujjukiza emmere gyamugulira na buli kimu mbadde manyiza okolera gwozi amateeka essula ya 24 olunyiri olw'14 Deuteronomy 24 yes olunyiri olw'14 olunyiriri lwa 14 bayibuli egamba nti tojoganga musenze akolera empeera omwavu eyeetaaga bw'aba ku muwendo gw'abaganda bo oba ku muwendo gw'abannaggwanga bo abali mu nsi yammwe munda w'enzikizo ku lunaku lwe onoomuwanga empeera ye so n'enjuba tegwanga ng'ekyaliyo kubanga mwavu era agiteekako omwoyo gwe alemenga okukukaabiriranga aleme okukaabiriranga mukama okukuwawaabira ne kiba kibi gy'oli omuntu yenna akolera empeera oba musenze oba ali munda mu nzigizo kati gw'abadde abuuza nti ate ne mukyala we ate n'ab'omunda mu nzigizo ŋŋamba abaami bateekemu amaanyi kubanga yotusasula bambi kituufu kasitaabanga omuwadde omulimu okugukola example gyendeese ennyangu ennyo osanga kampani nga omwami atandise kampani n'akola executive director mukyala we cash officer mutabani we procurement officer mwana wa mutoowe
Kashiya oyo ye yajja buzi. Kati ne bakola sente ne ziyingira omwezi ne gutuuka okuggwako ne ono yajja obuzi oyo ogwo bagumusasula 28. Kakati ono omwana wa muganda we ne wayita omwezi mulamba n'amuwaayo ekitundu ky'omusaala. Mukyala we n'abaana abo bo n'ababalira ku mmere gye balya. Agenda n'amugulira yafupeti. Kati no wafupeti oba tofunye chance. Yafupeti nayo tagigula. Folio nga kuletedde eri kolesi lubalala. Kakati naye nga bambi basiiba mu ofiisi buli lunaku mukeera mwena 12 ne mugenda ku mulimu muyingira 3 za kiro. Oba okitegedde kati n'aba abali munda mu nzigizo Bayibuli egambye nabo omuntu oyo omwoyo empeera yagiteekako omwoyo gwe. Tulekerawo okukozesa abantu bannange ne tutabasasula. Omwana n'akukolera emirimu najja n'alima n'omuwa olubimbi n'omugaa agenda okole ne mupata n'emitwalo 4 n'amala okola n'omuwayo 2 n'omuwayo 15 ne wasigala 4,000 n'omutambuza omwezi mulamba n'omaliriza ng'omugaa ennya nazo bazibanja bwe batyo. Kati oba 4,000 nazo lwaki tozikwata n'ozimuwa? Bayibuli egambye omuntu oyo enjuba eremenga okugwa ku musaala nga tonnakola kintu kubanga omuntu oyo gy'akomokabirira Mukama amaziga ago gafuuka ekibi mu maaso gani ga Mukama. So obubbi bungi liryani niye nga mu byonna kyenjagala tumanye okuyisa obubi abantu kikolwa kibi, obubbi kikolwa kibi n'ekikolwa ekibi ekirala kya bwenzi n'ekyo tukinnyonnyodde nnyo ne bwe si kinnyonnyola bantu bamanyi obwe ne musumba wanaava kukyogerako bintu byakusinkana mbu tugende bugenzi. Bwenzi nabwo bugazi nnyo naye n'obwenzi munnange kikolwa kibi. So twekuume ebintu ebyo tubeere nga tukola bulungi abantu tusasula abantu mabanja g'abantu tugasasule n'ekikolwa eky'obwenzi tukiviireko ddala. Bw'owulira okwaka kwematiza biki kulimbalimba baana bawala n'okwanoono n'okwanooli ebyo byonna tubiveeko tusobole okutereeza ekkubo lyaffe ne Mukama ajja kuba atuwa omukisa. Amina tweyanza nnyo tweyanzeeke musumba ffe yatugambye nti bwe tutandika okubimenya kimu ku kimu mu puroguramu z'endala ziba zijja kuyimirira. Era nange nkakasizza nzikiriza n'enkya kama bw'anaatuwa omukisa ne wajjayo ekibuuzo ekyefaananyiza onoyongera otubikkulirayo. Okay, tweyanziza nnyo tweyanzeege Pastor Vicky class teacher. Kansubire nti omuyizi waffe alina kyafunyeeko oba balina kibakoonyeeko ng'obadde okyakitambuliramu osobola okukyenenyeza ate n'osaba ekisa kama naakuwa ekisa n'otakiddamu.